Olunaku olwaliro lunaku lwakuna nga bulijjo tubatuusaako emboozi ekwatagana ku byobulamu. Era ng'omwezi guno gwatandika tubaka n'eddimo ery'okunoonyereza ku ndwadde y'ekirwadde kya pressure. Era nga tugezezzaako okuba nga tukunoonyereza n'abasawo abakugwa b'enjawulo okusobola okuba nga batubuulira biki ebireetera ebiviirako na butebe oyinza okuba ng'ovuunuka endwadde ya pressure. Tuula kalira tuyige ffenna omusawo Muwanguzi Sadra nga annyonnyola ku biki ebiyinza okuba nga birabibwako okumanya nti olina obulwadde bwa pressure. Sabiti ewedde mu mboozi yaffe y'ebyobulamu twatunuulira ebintu by'olina okukola okusobola okwewala okufuna ekirwadde kya pressure, naddala okulya obulungi, okwewala okulya emmere erimu ebisiike, okusala omugejjo, okukola dduyiro n'ebirala bingi. Era ng'omusawo waffe yakubiriza abantu okwewala okulya emmere erimu omunnyo omubisi, okwewala okunywa ennyo sigala kubanga kiyinza okuviirako endwadde ez'obulabe naddala nga kkookolo. N'olwaleero katweyongereyo n'eddimu eryatukwasibwa okumanya ku kirwadde kya pressure nga mu kitundu eky'olwaleero tutadde nnyo essira ku bubonero omuntu kwasobola okulabira nti alina obulwadde bwa pressure. Dr. Muwanguzi Sadra okuva mu kitongole kye Health Touch Uganda agamba kyangu nnyo omuntu okuba n'obulwadde bwa pressure naye nga tamanyi, era ng'obubonero ng'okulumizibwa omutwe, omutima okwewuuba n'ebirala bingi bwandibwa obubonero bw'ekirwadde kino. Abantu abamu balumizibwa omutwe. Omutwe gwa pressure guyinza obutaba gw'amaanyi nnyo ate era gusobola okuba ogw'amaanyi. Abantu abalala omutima gutandika okwewuuba. Okwewuuba kitegeeza mu mutima oba mu kifuba owulira omutima nga gutandise okukuba. Abamu gukukuba nga wadde tolina kyokoze, abalala okolako akantu katono nnyo oba kutambulako kuva wano na wali ogenda okuwulira ng'omutima gukukuba nnyo. Ono era agamba obulwadde bwa pressure busobola okuziba omuntu amaaso, okwerumika, omuntu era asobola okuba nga talina maanyi newankubadde nga talina kye yakoze n'obubonero obulala. Engeri gy'olabamu eyinza okukyuka n'otandika okuba nga ofuna ekifu ku maaso. Otambula oli ku luguudo ogenda okulaba ekintu kikuzze maaso tokyalaba bulungi, ate gye kikoma okula eyinza n'okuzibira ddala amaaso n'oba nga tokyalabirako ddala. Abantu abamu beerumika, okwerumika kwe kuva omusaayi mu nnyindo. Waliwo ensonga endala esobola okuleetera okuva omusaayi mu nnyindo naye ne pressure eya waggulu y'emu ku bisobola okuleetera okwerumika. Newankubadde omuntu alina obubonero buno, Dr. Muwanguzi agamba kyandibadde kirungi okugenda mu ddwaliro okukeberwa, wabula kino kirina kukolebwa musawo mukugu. Obwo obubonero tebuli specific oba tebuleetebwa pressure yokka, waliwo ebintu ebirala bingi ebisobola okubuleeta. Kyova olaba tugamba engeri yokka gy'osobola okumanyamu oba olina pressure oba tolina kugenda kukukebera. Ono era agamba pressure esobola okwonoona ebitundu by'omubiri ng'obwongo, ensigo, omutima, era omuntu yenna ayinza okufuna pressure eya waggulu n'asanyalala n'okufuna stroke. Ate stroke esobola okukuba n'obeera nga tokyasiba, omusulo ogukuyitamu buyisi, oba part number 2 mu toilet tokyasiba, situulu akuyitamu buyisi. Esobola okusanyalalako okuva mu kiwato wano okudda wansi. Yabaffe obadde okimanyi nti pressure esobola okukosa omutima ne guba nga tegukyasobola kukola mirimu gyagwo bulungi? Omutima gusobola okulekeraawo okukuba omulundi ogumu, kye tuyita heart attack. Bwe gulekeraawo okukuba omulundi ogumu kitegeeza buli kitundu kya mubiri kigenda kuzikira kuba kigenda kufuna musaayi, era abasinga obungi bafa okuggyako singa embeera omutima gye guzikiriddemu ebeera nga waliwo abasobola okuyamba. Mu nteekateeka z'okwongera amaanyi mu kubunyisa amawulire agakwata ku bulwadde bwa pressure n'okubakebera, ekitongole kya Health Touch Uganda kyagenze mu maaso okusomesa abantu b'e Masanafu ku bulwadde buno. Emmeme ebeere mu kyemuukirira n'ekirala bw'ositula amaaso gaba tegasituka, gaba gazituwa. Afuna stroke, mwana munda kusaba ebityo n'okubeera n'ennyo. Wano Dr. Muwanguzi wasinzidde n'akubiriza ebitongole eby'enjawulo okufaayo ennyo ku bakozi nga babakebera basobole okumanya we bayimiridde ku kirwadde kino. Ebitongole ebirina abantu ababikolera mufuneeyo olunaku waakiri mwaniriza abasawo bajje bakebere ku bantu bammwe bamanye wawe bayimiridde, kuba si kirungi kukozesa muntu mwaka mulamba gugenda okuggwako
nga tolina kintu kyonna kye wali obayambye okusinziira ku bulamu bwabwe engeri gye bakutambula. Emboozi y'ebyobulamu wano mu mawulire gaffe agaguddewo eragibwa ku Lwokuna ku ssaawa 4 ne ku Lwokutaano mu mawulire gaffe agaguddewo ku ssaawa 4 ez'okumakya, era nga ssabbiiti ejja tujja kutunuulira engeri omuntu gy'asobola okwejjanjaba obulwadde bwa puleesa. Nze Daffy Nabatanzi ku Lwagugudde TV agaguddewo. Gegaguddeyo ku ssaawa emu kitavutavu kyennyini olaba bw'oyi